Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okkola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo, tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: 0702-1045 oba 0755-3131 oba 0777-2345. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Chihuahua, ya tu presente. No pida más señales, chagera.
Oyagala omukulu gugwinja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulu mukuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: Note 7, Note 2, emu Note 4, emu 25. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 nya noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watukusinteze omuntu wa bulijjo.